abakulu be kikachenge ye babukereza nkokola okwetaba mu musomo gutekeddwa omutaka jjajja Kasujja ogugendereddwamu okubangula abakulembeze mu kika kino. Guno ogutanisi n'ekitambiro ky'emmisa abazzukulu basabiddwa okulekerawo okulaba ebyobuwangwa ng'ebikolwa bya sitaani. Reverend Father Joseph Ssebunnya okuva mu seminary Gaba agamba azze afuna okusomozebwa oluvannyuma lw'okusikira kitaawe n'asumikibwa. Namala okusikira kitange ne bikubibwa ekifaananyi nga bansumisa olubugo naye neggandula yange eno nga njambadde abantu abamu ku mikutu egy'enjawulo ne batabulwatabulwa ne bagamba kate omusuloti ayambala embugo embugo za sitaani naye Ssaabasajja ekifaananyi kino yakiraba era na ofiisi n'empandikira ebbaluwa n'enjozayoza nasanyuka nnyo n'okuddamu amaanyi. Kale nno wano wasinzidde n'akolokota nnyo abalowooza nti omukkiriza okwenyigira mirimu gy'ekika kye kive. Olugano lw'ekika lulimu okuyambagana tubeera ku nnyimbe mu nnaku ne musanyu owekika kyo oba omusango owulira essanyu ery'enjawulo wabaawo ekizibu oyagala omuyamba n'olwekyo empagi zino ez'ekika ez'obuwangwa zituyamba nnyo mu kutegeera okukkiriza ne mukubeerawo ng'abantu mu nsi yaffe. Omwami wa Kabaka amulyamulyako essaza lya Kyaddondo era omuzirange ye Agnes Ssempana Kibirige asomozezza abazadde abasuulirira abaana bwe kituuka ku nsonga z'ebika byabwe. Omwana ky'omukulizaamu bw'akimanyira era ekyo kyassa mu nkola. Tusuubira nti abantu singa abaana baffe tubajja buto nga tubabuulira ku ki kye bateekeddwa okukola manyi nga eggwanga lino lijja kubeera ddungi nnyo. Abadde abasomesa abakulu mu musomo guno balaze obukulu bw'obuwangwa ng'okusinga bugaziya enkolagana wakati mu bantu. Okola nga okolera omwoyo gwa ggwanga olw'okwagala okutumbula ebika byaffe ate era n'okuweereza Obuganda. N'olwekyo obugumiikiriza kibeera kikulu nnyo. Kyalo Nakasujja be bajjanga ku ngeye ne balaba nti engeye eteekwa okuba ng'erina buli kimu ekyetaagisa naye nga bambi nabo balinga bakozi nga bakola gino emirimu gya bulijjo. N'olw'omutima ogwo gwe nabagambye nti okubeera omukulembeze tolina kuba na kifo tolina kuba na ki wabula okuba n'omutima. Omusomo guno gwakuyindira ennaku bbiri era nga gwakuggalwawo olunaku olw'enkya asuubira okuguggalawo mu butongole ye minisita y'ebyobuwangwa n'ennono mu bwakaka bwa Buganda ow'ekitiibwa David Kiwalabye Male, Titus Jemba, BBS Telefaina. Kale ateyo kampuni y'ebyempuliziganya ya Airtel mu Uganda.